Oyojaria Uncle Junior ndi munyi. Soko sirike. Ndi munyi. Oyojaria Walda. Tumuina ko evidence. Owulide agamaka okugabamu yasoka kutta sister we ogafulu. So asirike tujja muyuza. Eno TikTok aje juli. Tujja muyuza. Tumuina ko evidence. Ajatuwa ne DNA. Ajatuwa DNA lwaki abaana be bazaala bafaana na buraza we. Atumanyira. Lwaki abaana bazaala bafaana na buraza we. Ndi munyivu junior wedda nsirise nejo nayagadde okujja wano n'ogaana okumuleeta. Akakazi ako mumwe kayimpayira ng'enfuliza Zubeda. Sorry Zubeda. Sorry. Egundi zaani zono kusaasira. Tujja kavuma. Zubeda no offense. Kizze buzina ye. Mbadde neerabidde nti sister junior mukwano. Tujja kavuma kusimanya jali ya olodingi. Tujja muvuma ne lya olodingi limuveeko afuke jali ya byuma. Akakaza kukasama. Nikavedi nikatumanyira. Musimanyangambu. Nze mba mu Amerika. Oli musiru. Passport ye liko original from Uganda. Just because bakuwa katabu. Kalingango no simanyanga yani. Asa kaima. Agamba mukazi choka agenda mutoiza abasajja tujja kuba vuma mmwe. Ata kaima agenda mutoiza abasajja. Agamba ni mukazi choka agenda mutoiza abasajja kati ononoyo nono mukazi naye musiru. Agamba ndi mu America ali mu kwasamira Uganda tujja kuvuma gwe simaye jali ya loading ofuke ebyuma bakwoke loading oteriri. Kakazi kama nyira. Baineri simanyange li subaru nyimpi yeninganga kabina kako sasira karo iti. Anayi baduko batu manyira. Batu sinikide kevi nyo. Mwana zeni mnyivu mganda wange saka la kulimbe. Kakazi batu manyira. Subaru nyange jisinge bei. Eri subaru yeninga kabina kako sasira karo iti. Tatu manyiro yona ye tatuza. Tatu gulida. Abana abo siba abusajja. I am a man. Mwana Bruno si wafe bamuleke ya fumita kachira bika ya Bruno ke yaganyo mufumita na tayiko mufuma Bruno ka singa cha badeti singa cha badeti Bruno soko ndeko mkubulire kajali ya wolda kona kasi ukangale ini omanyira ini ngatali mu filter kasi ukangale ini kali yao kamanyira abantu kati Bruno ke yali agenda kwatawa tika ina buviri obuviri bumulinga ebyenkwa wabya shalom mutatu manyira nawo yo mchara tusinikira kwa manyira agenda kulisa abantu bali eri nansa na baka abalinga ebizibu ebiru mabe nansa na bebasenze ne bali kawo Starbucks tadamo ko manyira gundi wafika fumisi wafe woku apu walutadamo akacha ina envidi ya zisi uche kajaka tumanyira I'm from America I don't like Uganda fuck off. Babata yagala kubera Uganda anonya che Uganda yagamba yeye toka ne kajja wano nikatuke Uganda nikagenda mu restaurant nikaliyo kakavubi ko umonde nikavubi ko umonde kalidda makoloni gafe kapa mu toiza cafe java azizo nakazipa miemu kajja kasindika amanyi kajja okona ketunze ne kadiba ne kagwayo kajja okasa.